Uganda, Byogere. Gwe muna Uganda raba bajo events, ndi musajja mukulu. Nina abaana okusinga Balamu. Soogera byama by'abantu. Nze nzekka asobola okugamba Balamu statement yemu n'atava mu nnyumba ye. Kuba mmanyi ebyama bye, mmanyi byakoze ku nsi, naye nze mulaga entegeera yange. Tinjawukana ku busiru bwe, njawukana ku lugambo lwe, njawukana kugeya kw'abantu, njawukana ku yasoma degree ne master simanyi zimugasa. Nze yamala mwazi senior 6 musingo okulizo ninga. Kubanga nze wale bitu yesobola kwogera ku Balamu. Nsobola kukola statement yemu. Balamu natafuluma nyumba. Nesobola kyogera mulekayo mu busiru bwe. Kubanga nze ndi public figure. Bwe nkwate ebyama bya Balamu ne mbibagamba. Gwe kotogenda ku nesigala ba video eno. Nga ye bwakola. Yakwate ebyama by'abantu. Ageya abantu. Awayiriza abantu. Agobesa abantu ku mirimu. Amanyira kati yakubidezi UCC afuna ebyama mwe mutieni afuna ebyama tracking amasimu g'abantu nze byo sibikola alikodinga abantu ateka amasimu loud speaker ebyo sibikola kuba ndi businessman nine ebyama mulabire ku Bobby Wine bwe mbavuma Bobby Wine mufuma bintu bya kunguru sobola kogera business gina linko zina Bobby Wine kubanga manyi Uganda batosobola kunesiga kumpa business. Singa njogere byama bya Balamu kati singa njogere bachi nalinko ze ne Bobby Wine oba singa njogere chi nalinko ze nawe ekibachi kitakuba musajja because I'm a man and I'm a parent and like him kubanga Balamu ne obanga waliokoze kono omuntu yena business tosa toli supposed kuleta byama bya mwalimu koze na business Balamu noba wayaloya gaddo omukazi nakulekawo bana akusoazo omukazi nakuvuma toli supposed kulaga byama biwakola na mukazi oyo kitegeza nti oyina olugambo naturale kitegeza nti oli musiru kitegeza nti wakuzibwa kitegeza wajje Kampala ng'oli bukulu kitegeza you are not a human being nze kati Balamu okimanyi bulungi manye ebyama byo nesobola kwogerako nakimu mu public because I'm a man wabula nja kusigala nga nkukuba ate kyenkuvunaana okimanyi mutotolangako wa Museveni okimanyi bulungi Museveni amanyi ng'omuntu. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Zesiruwana nawe mbuwane mesa center. Toina magazi. Toina bongo. Toina pulani. Eiza kunde mesa center wa Museveni. Kupata umfuni na kakosi center wa Museveni. Bewafuni ya center wa Museveni oba manyi. Bewadeo ya kareba kore oba manyi. Bajo event starimu. Zenema lidira. Nekulele bintu byange. Obyo gendo leka ana kubango inabu bloga, ogendo buwa sente, otisa tisa bu presenter bwa TV, obera okanga kanga, okukutamu UCC, okukutamu emuteni, osiba masabo, tebija kola kubajo events because, chenjo kena konchi manyi, and I'm smarter than you. Ne unyane mzadeo ya kwata school fees na kuwelela. Kuba Balamu, you a man. Bubango inemba labe, simu sango gwange. Nenya Katonda. Kubanga njagala otegere ekigambo kimu nti omusajja kibayita omusajja toyina kuba mukazi luyi toyina kwogera yogera ku bantu toyina kugeya engula bantu toyina kulaga nti totegeera era basijja mivule nkuddamu nkugamba ekintu kimu siri mu lutalo lwa sente na Balamu ndi mu lutalo lwa busiru bwa Balamu ndi mu lutalo lwa Balamu okugeya ndi mu lutalo lwa Balamu okuta amanya g'abantu. Ndi mutalo wa Balamu okuteka abantu mu loud speaker. Ndi mutalo wa Balamu olw'obutakuuma byama. Ndi mutalo wa Balamu okumujjamu obusiru. Kino kyenkola kitaasa future ya Balamu kubata tegeera ng'omuntu. Nti Balamu kaza nikusasira bwadiringa naawe. Oba full figure, oba gasumba. Kitegeze kyama kyamwe kibaba kyababiri. Nze nsiba nnyomba n'abantu wane sinago nali njogedde ku kyama. Ensi esobola okunjulira. Abantu mwena musobola okunjulira wadirinzeko ne bajjo. Nti kibayita okuba omusajja kwe kuuma ebyama. Labira ku Jeno Kayihura Museveni yamugoba tayogera nga kyama kya gavumenti. Bagobye batu mukunde besiba nti basobola kwogera kyama kya gavumenti kyengezaako kuteeka mu mutwe nti olinnye mu bizinensi z'abantu bangi ogeyeza abantu bangi oyogeredde abantu bangi ogwo omuzimu gwe ndi mu kkuba ate gugenda era nagukubye kuba tumanyi kiddako zitolina kyoyinza kunkola Balamu. Bwe bakwaya byanja kwabya olimenya kutakuva wojoli.
Nino wakuma ntegira tu waluhu nena haba nkwabia. Nja kwabia kwa 20% ndekeyo 80 kwa goto tegira kubanga zengu ina I'm smarter than you. Basija mifurogati sonyi wagane. Katonda, yatonde guru nensi. Tata wa Yesu Kristo, yatonda sitani. Sitani na amunyiza. Katonda ya gano kusonyi wa sitani paka kati. Ya muka suka magombe. Aliku nsavo na abona. Nkwabia wandi hilwa. Basija mifure katonda, yazikiza Sodoma ne Gomora. Ngabali debisi yaga. Na abala gobu sunguwe, na abala ya gano kubaso nyua. Chita geza antio mtu akore chivye chisuke, chivye eksesi. Taso nyika. Basija mifure katonda, yazikiriza amata, yaleta amata bakumulembe gwa nuwa. Gano sume Genesisi. Gano sume Genesisi mukaga muenda. Osume Genesisi 18:2, Genesisi tegeza rubereberye. Osume Genesisi 19 olunyiro lusoka paka kule 11. Otegerebi enjogera ko basajja mivule. Bino sibi akusonyiwagana, bino sibi akwerangira. Na ye ndi mukuba musota, ndi mukuba muzimu gwa bugwagwa, ndi mukuba muzimu gwa rugambo, ndi mukuba muzimu gwa kolo na manyaga abantu, ndi mukuba muzimu gwa kugeya. Basajja mivule kimanyi bulungi, bala mu okumpa obusente bagamba nti yabumpa, yabumpa ina kyabala, nga ina bibiru byagala nkole ne ngana. Kwanze I'm smarter than him. Tunaweza mbala mwayamba. Bala mwayawula kusasira sente milioni chenanga. Yagala mama gobaga milioni chikumi mwabidi. Ngate moto kajibawa. Nga bala mwayari yaga kutuwala moto kajakusa. Tijakola mutima mulungi. Mwruwati mtu nilasaidi ya bala mwayamba. Nemugamba lwacha ulaba kusasira. Aba inacha abala. Aba chikola mutima mulungi. Aba chikola mutima gwankwe. Njagala mbanga mwogere bintu bino muteke mu reasoning ngaba antu abakulu ze siwara na bala mukwa muchimanyi bunungi simora naye ze time yo kogera masima bwetuka ngogera kuba segula ze siya wa Museveni siya wa bala mu omuntu bwefunye ku simbo funye ku magezi gange ze bala mu kuzana tena chi yali ankole de tatu ala gako wa Museveni tande tiranga ko ku sente nabo bu sente bagamu yampola yali nga ngulokole kintu kye yali agala ankole ne ngana kisobola kogera ku kamera. Nzira njagala abaga bara muchi chokamba sense chokamba mbantu ababona abona araba kokola nze sagala mukulembeza chakola muya bara mutakola chintu ngatafuna mu era mulinde filimu eddako yawambe aina ne bintu bya government byawamba byemugendo okulaba ko mulabo mutima gwe aina abantu byajja ke bintu bya president Museveni nga yabine uwe sobola kubyogera time entufu entuka mujja kubimanya nze siri mu budde bukuba bara mu nagude mu mafia ganga azanyo obuzanyo. Nakude mu mafia ganga ngabagala kula state house controller ngabakozesa obuvubuka ne ndugwa amne mbakuba ne babireka sawa zino bokuba controller obu okuba mu 7 ngo yagala mu 7 yagobe nacho be mu 7 yagwe kubaga controlling state house eyo kizibu bamukuba ba night kitegeza mwagala mu 7 bamuveko bamukuba ba mama nalo isabaro nalo anadamu ntalo muba mukuba mu 7 ngamwagala banyige balekawo mu 7 kiringa kufuma badamulira abakute security yegwanga ba CDF bamposi kana irugaba batakola diru ne mubavuma mbamale mwa amanyi banalwa iso banamayanja abarozi namanya bawanika beni ale mbandirusi nankabirwa sawa zino bovayo no bakuba no banafuya oboya gara kusura mu 7 psychological ego wefurata kuba mu 7 naye ngo mujja ke mirandi leji mukwatiride kakati zino buno utaru balutaru abwongo ndibo kuba jeno kayanja ne sale musale obo sude government. Bwo mtu yena yina kutivi na ufuma kanyo bano ufuma sale. Obo ni mkusula government. Psychologically, guwate guwa mubiyo kusinga bajaja ku social media na ayogera. Oba mubiyo kusinga bajaja na ayogera mutima gwe. Ntikubanga abato wababa yobu na mbwa. Mze sibe gula kutekuli ampa sente. Elanze njogere chitufu ngabwe chidi. Na enja gana mkendeze mitime mibi. Mwe mafia ganga njimanyi. Yagalo kuba abantu. Aba kwa nila mzei ebirungi. Nga mwe fulaba. Nga mba uru gamba urufu. Nga mtu walolu gambo rufo wa President Museveni. Nga mtu wogeri lebi nituwe bifu mpabuliki. Sibu ya mtu wemu inokola. O mtu wa yagala government ye. O inoku bango li straight. Zasijia kukira data dili zobara mzo yokola. Kubandi musajia mkuru. Na uochimanyi nkumanyi. Eno nenda wana basajia bakuru bagasuma. Nga baje baingira mtu wata manyi. Nuna bango ya yogira. Yena yena yogira. Afuru utebi nitu wata manyi. Zabajo bara mwanatu tewani. Bwemba mkuba abantu abanyime sente nakuba bala mwagaba sente mu state house bala muyategeera mu 7 ya mufugide gwanga bala muyarwana bala mu mwana wa mu 7 nze mukuba kumubala mu busiru kuta credibility za abantu obusiru bwange we buli era muri mutayi amutalo numanya siringide mu lwa sente simukuba rwanga bana wabula mukuba
kuteka abantu mu loud speaker, kurikodinga abantu, nakola bintu bya kisirusiru. Nze bajjo ndi musajja mukuru, kyenkola nkimanyi. Kibaita okuma credibility y'abantu mu public kyanja. Balamu alina obusobozi obugenda mu mtu najja amalobozi gamwe naga recording anagaweereza abantu. Alina obusobozi obukuta na UCC. Ebyo bye ndi mukuba, ndi mwabati abala mu muntu nga mu CM7. Ate njja mukuba. Ate mwana nemera ku agenda ya semanja kuleta njya mukola ya kantu katono nyo weka tinze sikanga kanga mummanyi kwanze bara musobola muko bakubanga kuvadda yali mukwano gwa ngo mutegesi we bivulu ate bwe mukuba nze mba nswala bwe njogere echa machi nechi mudate wa kayi na ina chimanyi ndi wano neze mba nswala ye bwaba kuba banne taswala Neka tingazo umusaji ya kuzi waina habana. Sura kuda ku TV na njoke lati. Tu akona chino. Akola, sura bikola. Wabula ni namuku makumu maramu muzimu. Eje mizimu jenjo gedeko. Elangi na kujikuwa. Njo gedenyo. Njakula laivu. Nangi ya laivu. Muna kuzinezija. Egeno jibaita Rwanda manda. Nkole expo. Ama ino blocking a page za abantu. Agula abandu ya reporting a page za abantu. Nibazigara. Nateka musente. Kato umugwe jemitime emivije mkuba. Kuwanga aina UCC, aina bia mutieni, afuna bia yaga na blocking. Nizeta somta ansomo na bara mtu onsomo to inacho inza kukula. Nda ilo kuzikula mangi magumbi. To inacho inkola, to inacho inza kukula. Fili mwetandi kabutandisi. Gula batu wabogu seba mfume. Nemwe namba ina mutano. Wenti, kamba nido wakodi obu kweyo, zesumurule. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.